Je bali ko muganda wange. Nae so nae bwa. Nze ba mpita Bruno ke. Yes abo. Ye mwa balenzi ba dansa bali ababadde ku yolesa ekitone. Yes abo, bana ba real crew. Bali abasatu. Ababadde abasatu eh. Iye. Mwana mwana, ekisokera ddala eno esimu ndi mugi recordinga, Yeah. Because njagala abantu bamanyi nti nabafunyuma. Nina tadeo posti ya mwe, nga tubanoonya, ningamba ndi willing okubateeka mu video yange, mbawe kasente, kunake muna mungambi kemu jokole mu video yange. Ngera njagala mani, njagala nubagumia, njagala ate n'abaana Uganda mani, bamanyi nti, njagala mumanyi nti abaana Uganda bali wamu namwe, baba agadde nnyo, nze posti ya mwe, genze viral buli omu agamba nti, nti bali namwe ku kintu kino kitegera abantu banje okuva inata deyo posti yamwe bagalubaya mba abantu bebweru bankubidde bampereza zi message bagaluba weereza kasente lwa kubuku nonyi namba yamwe maze manager wange nangamba nti mumaze ne mumukubira era nga simanyi ngeri gye tuyinza sisinkana simanyi wa nsobola bafunyayo transport ne mujja simanyi simanyi kuba bambi abantu banje bagalubaya mba Inze sina nyo chenja kala kozi sa linyari ya mwene eyo situation nje mulimu na jiri muko. Zabantu banji banafu ya mani. Ate kati chirunji nze banafu ya ndi mukuru muna ini miaka nga abili yao nga antandi kala iku kubira serious mbia music. Na ate kati muna balewe mulibana bato mani. Ate ni mwene. Andi, era nafu ya chenji nchatu nye era mkwano kwa ngomu ya dame mbwa. Ezo kutada dance na ya ate kwa. Mumugambe tazikiza olaba nze sina nyo siri mugaga muganda wange naye ngenda kola buli kyensobola okufuba okulaba nga mutu kawe mwino tuka okitegeera ngenda fuba nibakwano banga balabanji bagala bayambako bajja bakolako zi interviews mujja making a sure man nti ngeza ako njako sa platform zange nga bwensobola okuba pushing a man because you guys deserve a second chance. Muli talented, don't ever let anyone put you guys down. Ochitegera muganda wange. Yeah. Yeah. Eno inamba ya mweje mukozesa? Yeah. Yeah. Kati transport ya waleto kuve jinja. Iza watu alanga sentiment. Transport ya waleto kuve jinja pake yu Kampala. Yeah. No kuwaza ayo nga mmaze. Mzinza wa sentiment. Ah. Kanda be, encha nyako gila kone coach. Mwuhuze kwaze simaye mwurungi sente tuwale. Mwina kochi wa mwe? Iye. Ono mtaji ya limo mkulu. Mwana te muziki za ochitegera. Eno yentandi kwa ya mwuku baba kabigwa. Chumanyi ti Uganda yoneri mbo gira kwa mani. Ena kwa fwezi nangere mwente. Ah, nani. Ya mwara mwenye ama era na gendo uwe yunga mani. Tungu wa mumanyi kubaka jesaa wenu buli omwali kuogera kumwe abaana Uganda bonna bali namwe baba gara baga rubayamba ninamba kwa anuba angabali yewero beda bambuza namba chitu weleze kubana abo sente atenga sente zonaba abantuzi wagendo bawa njaga na muzikoze so kuzimba talenti ya choino manya muliba akabi nyo ateto kili zango muntu yono kugama mbuto sobora chikoro chitegera. Nze mirundi mingi we nali ntandika okuyimba abantu bangamba nga tosobola. Era zesinga nabawuliriza sandi tuuse wendi okitegeera. Sandi tuuse wendi. Inze we nalabye kilipu omutima gwannumye naku yannumye maani. Because muli baana bato okitegeera. Omuntu okugamba ekintu ekityo okumalamu amaanyi muli baana bato. N'amaziga gabali gaagala kompita mu kubanga embeera gye mulimu. Ate nze nuna jita muno nga ni mukuruko kumwe. Na ati muli bavubuka bato. Chema nje mnao naweza miaka 18 mani. Muli bana bato. Chitegira. Checha sinze nukunu mama. Neche mwino manjaba na Uganda baba agara nyo. Kere simu enonji record nze. Because sinti oba kukula bisa oba chichi. Just njagala manya abantu bapeji yange bamanyi nti nabazudde. Kozo manye bintu ebibera mu Uganda abantu bayinza gamba ate twagala kuba simanya ku kubafira simanya bichi nze njagala abantu babawo obuyambi ochegera sagala na kuteka yo namba yange njagala teka yo namba ya mwe ukaka santi no namba ya mwe nze njagiteka yaba na Uganda babatere ko obuyambi koze bali banji bali willing obayamba nange kenyini njako ata ekitono chenina nchi batereko njagala basi sinkana video yange dako njagala mubere
mujja kumbulira sente ze mwetaaga okunkolera, njazi bafunira outfit nazo njazi bafunira, njagala maani mubere bakabi muganda wange, ate njagala ebere entandikwa oyo mwami kye yabagambye, njagala ebere entandikwa yammwe okubeera abakabi, okitegeere? Njagala ebere entandikwa yammwe okubeera abakabi. Saagala muntu yenna akunafuye muganda wange, sitokkirizanga omuntu yenna okuddamu okunafuya. Okitegeera? Era eyo ekyo ky'olina omumanya nti guli omanyi abazungu wali mu luzungu Twitter blessing in this guys okubanga ekintu kyabaddewo nekikufuula ate owakabi gwe tolaba nti kati muli bakabi maani ensi yonna eri kwogera ku mwezi simanyi oba bakubiddeko essimu ne babagamba tebanaba kuba eno namba afuna information on ate munaye njagala ekintu kino mugenda beera bakabi nnyo muganda wange ky'olina omumanya ekyo mugenda beera bakabi nnyo eno entandikwa yammwe okubeera abakabi naye njagala mubeere careful musigale n'empisa nga ze mwayolesezza nti omusajja niwe yabavodde mwami oyo niwe yabavodde mwamuwadde ekitiibwa temwayombye mwavunami nemumuwa respect ye musigaze empisa ezo okitegeera Katonda agenda bakulembera mu buli kyemukola baganda bange okitegeera enamba yamwe ngena gisavinga ngena kudamu kukubireko eventure enkya ngena kudamu kukubireko kochi mumbulizeko sente zibetagisa okuva ejinja kuzinjibana jaba basisinkana mutunyumyemu tunyumyemu kacayi okiba kisoboka oba kunywa mukasodo oba okulyamu ekyemisana nammwe tunyumyemu maani njagala nze mumanye nti mwineyo muganda mwe nabaagala ennyo kitegeera kubanga ekiki embeera gye mulimu nange nagiyitamu ate nze njabayamba wensobola kitegeera njabayamba wensobola njabafunira ku masimu g'abantu abasobola oba interviewinga oba bakolako interviews musobole oku elevatinga careers zammwe to another level maani okitegeera maani njagala mugwemu maani okitegeera njagala mubeere strong eyo si enkomero nze gw'olaba nali mu competition y'okuyimba nagendako mu competition nnya ez'okuyimba ebyo bya talent okuyimba nennemererwa okitegeera nennemererwa naye nzuuno wano kati career yange ngitambuza okitegeera naye ate just imagine singa nawuliriza abantu bonna abaali banjaji nga mwezo competition singa siri wano wendi leero okitegeera so saagala mugwe mu maanyi baganda bange mbaagala nnyo maanyi ate simanyi oba musaba oli wa ddiini ki ehe nange ni musajja mulokole kati tovanga kusabasaba kuba kati kino okiraba omuntu mukama agamba bayibuli egamba nti buli abantu bwe banayagalanga okutuswaza mukama ajja kukikozesa ng'okuwangula kwaffe victory yaffe okitegeera nti omwami ye yakikoze nga ayagala obabuulira okubalabisa yes yabadde tugeze ayinza oba yabadde ababuulira naye yababuulidde mu ngeri embi on the camera okitegeera okukubalabisa naye ate laba mukama waafuula opportunity eyo nemugenda viral nemufuuka nti kati essaawa eno mwaboogerwako essaawa eno okitegeera so eyo keebe testimony yammwe nga gwe omusajja omulokole eyo keebe testimony yo gy'ojja okwogeranko nti omwami we yakola bw'ati ne bw'ati ffe yali entandikwa ya kariya yaffe nga ffe okitegeera so nze sitera kwogera bintu ne sibituukiriza ngenda kubabeererawo nga muganda wammwe n'abayimbi abalala bangi bagenda babeererawo bakyali bali eyo babanoonya beda abayimbi babanoonya bambi okitegeera n'abayimbi abalala bagenda babeererawo so njagala mumanye nti mwina baganda bamwina abali nammwe mu kintu kino so temuggwamu maanyi kale nze obubaka bwammwe bonna abantu bagenda owoleza ngina wenkyawo n'ombuulira niwe tunaasisinkana we naamusobodde okujja e Kampala ngina fuba olaba nga nsobola ofunayo ka transport akatono mujje then namba yammwe njja gikwasa abantu buli ayagala okukola ki okucommunicatinga nammwe oba obaweerezaayo obuyambi mutandikire awo baganda bange naye nze mbasuubiza vidiyo yange eddako mwe abagenda ogi headlininga era njja gisindika nginafuba n'okulaba okufuukula nti bantu babakolako interviews at least mubulire abantu eno keebeere story yo oinspiringa abaana abalala bali abekkiririzaamu abameeting abantu ababagala obbanafuyo okitegeera eno keebe entandikwayo okitegeera muganda wange kali mwana nkwagala nnyo mwakama akukuume kali bro bye kali